nkwebaza nnyo kwena wenna atwekumiddeko wano ku mukutu Wycliffe Edgar. Kitalo nnyo era akyannaku olw'amawulire gano gengenda okutuusaako ano munnange oluvannyuma lw'okufa okw'omwana mulenzi Deo. Ate munnange olunaku olwaliwo tukedde mu kikangabwa nga bwe tulabise nga bwe tutwengedde okuvibwako omuyimbi omulala Nakinku. Ono nno amannya ge ye Adams Murana, abadde ayitibwa Adams Murana lye libadde erinnya lye. Nga ono munnange onjagala ojjukire nti yayatiikira nnyo wali eri mwaka gwa 2011 bw'atyo bwe yayimbira Dr. Besigye akayimba kemmanyi nga atoka kwa balabala Besigye anaingia. Ono nno munnange olunaku olwaleero alabise nga avudde mu bulamu bw'ensi eno era nga atasobodde kulutonda bwe bukeeredde. Njagala nkutegeeze n'ennaku ennyingi nnyo ndi ono munnange yaliko ate munnange omuwagizi wa NRM era ng'ono yatandikira eri ne Museveni mu mwaka gwali gwa 2006 bwe yalabika nga yali awagira Museveni era naye yamukubira akayimba era baatambulanga bonna ku kampeni za Museveni mu 2006 wabula oluvannyuma bwe yalaba ekiseera kigenze kiyita ndowooza oboolyawo nga oboolyawo byeyali ayimbira si bwe byali enjuuka yakyuka teyagiraba na bwatyo n'asala eddiro n'ava ku sayidi eri eya mwami Museveni n'alabika ng'ate ayingira ekibiina munnange si ekibiina n'alabika nga yegatta ku mukulu Dr. Besigye bwe batyo ne bakakalabya. Ono nno munnange yakuba akayimba ke era bwatyo bakakuba ne kafuuka akamaanyi nnyo era bwatyo Yesu tula mu buntu n'agenda ku kitebe ekya FDC waliye n'amasuba. Hano munnange bwatyo n'ategeeza Besigye nga bwe yali amukubidde akayimba era bwatyo n'amusaba akakkirize oba akaendonsingi. Nono munnange Besigye teyali musajja mubi mu 2011 bwatyo naye n'akaendonsinga era kampeyini lwe zaatandika Besigye ono yali omu ku bayimbi be yasinga okutambula nga nabo nga agenda amuyimbirako nti atoka kwa balabala Besigye anaingia. Ano munnange abukeedo nakwaleero ono avudde mu bulamu bw'ensi eno njagala nkuwulire ki ekimuse kibadde kimaze ebbanga ki ate munnange tulabike nga tweyongerayo bwe tutyo. Ono nno munnange abadde amaze akaseera ekigambibwa mbu abadde amaze akaseera nga atuba n'ekirwadde munnange kino ate oboolyawo eky'ekibumba era nga kirabika kigambibwa nti munnange oboolyawo kyekimuviiriddeko okufa oluvannyuma lw'okubeera nga oboolyawo obulamu bubadde nga bugenda busereba mpolampola. Ono nno amaze n'ekirwadde kinene okumala akaseera naye nga olunaku lwaliro webukeeredde tasobodde kutonda omutonzi bwatyo bwageze. Tugenda kuba tongera okubanga tukutuusaako ebisinga byonna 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 olabike nga ate munnange ate omanya biki ebibadde bikwata ku ono ebiri mu full details nga bei detailed bulungi waneno okawokawoka ndi munnange nowoobisanga. Naye nanjagala nkujukize nti ono munnange yali yafuukira ddala omuyimbi Nakinku oluvannyuma lw'okubeera nti emabegakawo era abadde yakuba akayimba ke bayita obulamu akayimba kibayita obulamu abasinga mbali temukamanyi naye nga yakakubira era vixin gwe yakozesa mu vidiyo yali omukulu Muhammad Segirinyanga w'omulaba awo yali vixin mukayimba kono kibayita obulamu nano munnange leero tasobodde kulutonda oba olyawo. Tusaasidde nnyo abafamire y'omukulu Adams Murana olw'okubanga bafiiriddwako munnange omuntu waabwe ab'enganda ze tuba lubasaasiddeko nnyo munnange oboolyawo ate n'emikwano gye n'abaana ne famire gy'alese. Ano munnange gwe tugambira ddala nti buli kimu tugenda kuba nga tukikuleetera waniino ewatali munnange kwesitalamu yadde kati tugenda kuba tutuuka ku siini ssaawa yonna yonna tukutuuseeko enteekateeka zonna zonna nga bwe zinaaba ate oboolyawo zigenze mu maaso pulogulaamu z'okuziika na buli kimu kutambuza mulambo byonna byonna tugenda kuba tubikutegeeza mu kaseera katono nnyo mu maaso awo kyetugenda okubeera nga ate munnange oboolyawo tuzzaako kino nno kye twatonderwa okukola era kye tutegeera obulungi ennyo onnyini ddala webali nnyo owulire ddala okubeera nga ate munnange otugoberera. Nabwe kityo njagala nkulekere akayimba kanino
akamko oyimba otono Adams Mwana bwaba demu nange yayimba era nga bwomku buyimba bwekulera mu erinya eryamanyo nyindala oboli aho natandika nokuberanga amanyikuwa mu gwanga Uganda waneno nayatikira nyonyonyonyo olwenyimba ze ezebyobufuzi ezibadde singa okubera ezebyobufuzi. Adam Rwana Zijukire misere vyo mvuto Nalina vinji vene gomba Nganyumbe yebeye Nyirire ye gombe Sabanji kucharo Ngulene motoke yebeye Nangene nyore Saliza bandava Biona mukama naripa Na eka mkunyumize dunia Wetambula Biona mamoro wifuna Nengula vire seno wechuka Emikwano chancha wenganda zancha wabalabe nebeyongera Abantu benseno chobo manya Tebagala kulabali bulungi Uli stepu jetu kako Bebunji wabalabe bosomba Neyali muna kuchukira Nekwesula na ye mwata fuke solo Newebuza kone sigabuli omu kutunulira zona kwezenge Muno bulamu bani badebu nyuma na ye wali woba nafwa babu tulemia Okolerera kuba bulungi olya kwagaliza kuse mabega Usabirira Mungu wangare olya kwagaliza kuse muntana Muno bulamu bani badebu na ye wali woba nafwa babu tulemia Eno dunia yani nyumye na ye avalia mere banja bajitulemia Mazima webya tuse Tusabe mukama tuwaka sengeja Esari muba nafusi Bulio mugo tunulida linaba mukabia Echinu maba mubalangi wa mwemake Oya wala nila mune vya trakula Echizibu bivabi afuna Banabali ya mere mbafuteko vazibu kumanya Kumbo inapula nizopanga Zipange na eba lito bagamba Abantu benseno munange Tebagala basinga kubasibu Abantu babiri Muno bulamu wani bade unyuma na ye wali uba nafwa Wani bade unyuma na ye Korelera kuba bulungi Olya kwagaliza kusa mabega Usamirira Mungu wangare Olya kwagaliza kusa Basi mtana bagaliza Muno bulamu wani mwe Na ye wali uba nafwa babu tulenya Eno dunia yani mwe Na ye avali ya mere banja Nse batama batama Kwenyumia na ye kumachano lwe kulomanya Jobute webu ziba ya chuka Nomu sezi chizibu kumanya Singoba tomu kutemu tumbi nga kusera Bamba dama riga gendiga Gabamu misege munange Bakuluga no yita tembo Ensi mwetuli tujiri mkuhu nkenke Nzena siga zalu na kwene siga Yanyige viwundu yeba nkosa Bana balala vyeba nkose Tunulire seno nini Basi utema agariza Muno bulamu wani badevu nyuma na ye wali uba nafwa Wani badevu nyuma na ye Korele lako wabulunji Yoria kwa agariza kusa mbega Usanifira mungo wangare Yoria kwa agariza kusa mtana Mbabinyo babi Mbunogula muwana mbini na ye